Olunaku lwegulo abajambula ba Alshabab baalumbye bbaasi eyabaddemu abasaabaze mu kibuga kya Mandera mu ggwanga lya Kenya ne batta abantu 28 omwabadde abasajja 19 n'abakyala 9 baazuuliddwa nga si basiraamu. Olunaku lwaleero Amyuka president wa Kenya nga kw'otadde n'omuduumizi wa poliisi bavuddeyo ne bawera nga bwe bagenda okukwatawo bonna abadde mabega w'obulumbaganyi buno. Tutawafuata mahali popote watakwenda, kama watakuwa Kenya, kama watakuwa Somalia, we will go after them. I've already ordered for a combined security team to be able to carry out a major operation and a crackdown of the attackers. Ebyokwerinda nabyo binywezeddwa olunaku lwaleero mu kibuga kya Mandera naddala kumpi n'amasinzo ng'amakanisa n'ekkereziya. Akawungeezi, kajjo, abeganda, zaabo, abattidwa, baalabiddwako ku kisaawe kyeenyonyi ekiyitibwa Wilson mu kibuga kya Nairobi gy'adde balinze okufuna emirambo gy'abantu baabwe. Yadde ng'abasinga obungi basobodde okulinda okutuusa obudde bw'ekiro tebasobodde kulaba ku bantu baabwe kubanga emirambo gyonna gyatwaliddwa mu ggwanika lya Kiromo okwongera okwekebejjebwa.